Bolirucha bana Uganda beyongera okufuna obusungu eryo mukuru jeno Yoweri Tibwabura Museveni olw'ebikolwa ebyekituju ate moto byabayisamu ngawoza yabawa eddembe naddala abali ku ludda olumuvuganya essaawa zino nga wenjogerera moto reports ze tufuna z'ezomukyala amanyiddwa nga Olivia Lutaya omukyala ono moto nga fena tumanyi nti ebbanga lyamaze Mukomela lisoba mu myaka esatu ekitundu okudda waggulu kyaddaaki omukyala ono ku ripoti ezizuuse ziraga nti omukyala ono yakkiriza emisango gyonna gye bazze bamuteekako misango ki bagamba nti omukyala ono kwotadde n'abanupu abalala baakwatanga bomu ne bagenda ne bookya zi petro baakolanga bomu mu petroli olwo ne bagenda ne bookya ebifo ebyenjawulo so mukyala ono bulijjo baagaana nga bagamba ekituufu kini nti tetukusobola kukola bintu ng'ebyo tetusobola kukola bintu ng'ebyo mutuwaayiriza naye baalabye ng'ebbanga ddene ate nga tujjukira mukyala ono yali ayina ezzadde omwana omuto naye essaawa zino omwana we awezezza n'emyaka esatu naye tamanyi na mama we. So, ngombele yo, omwami Minister Balaam, yavudde na agenda wali Kitalya Prison, ate mukutuuka yo, natandika, okwogerezeganya nono omukyala, namugamba nti, kiriza ate mwatu emisango gye bakutaddeko, olusobola okubanga ate ofuna eddembe lyo n'oza owulira. Era wenjogerera, omukyala ono yakutte epeni, nafuna n'olupapula olunawandika ebbaluwa nga gyolekeza omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni nga mugamba musonyiwe era tagenda kuddamu kwetaba mu nsonga zonna oba eza opposition kwotadde n'okwegatta ku kibiina ekya Nuupu agamba nti era musonyiwe ave Mukomela asisinkane ezzadde lye ebintu nga bino binyiziza bannayuganda olw'ensonga nti ebintu by'okaka abasibe okukkiriza bye bataakola ate nabyo biragira ddala nti ensi terimu yadde ne demokrasi yadde nakatono gwe yonna gy'oli osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno naye nga oli ku mukutu ogwa PROJOURN media nsonga ziba za mawulire teweerabira okusubscribinga n'okunyiga akade okusobola okuba nga tosubwa mawulire gagenda mu maaso.